Mwalipote efulumiziddwa ekitongole kya Human Rights Network for Journalists ekirwanirira eddembe lya bannamawulire. Olunaku lwaleero kitegeerekese nga poliisi bw'ezzeemu okubeera ku mwanjo mu kulinnya eddembe ly'abamawulire. Poliisi mu kutyoboola eddembe egambibwa okuba ng'ekuba nga kw'otadde n'okulemesa bannamawulire okukola emirimu gyabwe. Era lipoota eno eraze nti ebikolobero ebyo byonna ebyakolebwa, poliisi yeeyongedde okusajjalaata mu kutuntuza bannamawulire eziza ebikolobero 10, eziza ebikolobero 83. Kwebe 10-13 byetwateeka mu ripooti, era ng'ekitegeeza nti ekoze ebikolobero 73 ku buli 10 ku bikolobero byonna ebikoleddwa abakoze ebikolobero ku bannamawulire. Alipoota eno era egamba nti ekitongole kya UCC nga kye kirondoola ebiweerezebwa ku mpewo nakyo kirinnyira eddembe ly'abannamawulire nga beeyambisa etteeka erifuga enkozesa ya kompyuta. UCC ekozesezza bubi etteeka lya Uganda Communications Act erireetawo emisango ng'okozesa obubi essimu yo wa kompyuta, era bamawulire bangi ne bagulwako emisango bwe gityo n'emikutu egimu ne giggalwa. Bano baliko bye basabye bikyusibwe mu nkola eno. Ekisookera ddala nga twagala poliisi eveeyo ebonereze abakungu baayo abo abasongebwamu ennwe nti balina ebikolo bye bakoze, ate bwe babonereza ekikole mu ngeri ey'olwatu nga bwe tukolabye ku mwami Kirumira. Yo poliisi mukwanukula egamba nti ebimu ku bifulumizibwa mu kunoonyereza kuno tebikolebwa mu mutima mulungi, naddala mu kuyamba okutereeza embeera abamawulire mwe bakolera. Bw'oba olwanira obwenkanya walibadde onoonya nti tukiguse, ono bw'abanga yatulugunyizibwa ani yamutulugunya, lwaki amateeka tegakola, ne bw'aba tayogedde ye n'aloopa eri nayo ne bafuna statistics, tulabanga ebisinga byabwewusa. Yakulya ekitongole ekirondera eddembe ly'obuntu mu ggwanga ekya Uganda Human Rights Commission Medi Kagwa asabye bannamawulire nabo okukola omulimu gwabwe n'obukugu okukuuma ekitiibwa kyabwe. Mu lipootinga n'obuvunaanyizibwa kubanga rights zonna zigenda ne responsibilities. It's not only rights but also responsibility. Guno mulundi gwa mwenda nga poliisi ekulembera abalinnyirira eddembe ly'abannamawulire mu ggwanga. Suhel Mugabi, NTV, Kusawemu. Akawunge.